Mu mawulire agataliikonfuufu ku lwomukaaga twakulaza emboozi ab'ebyokwerinda bwe baanunudde abaana 17 Nkoowe mu Wakiso nga bakukusibwa abakyala babiri okuli Dina Shaba ne naye bale Caroline mu matumbi budde. Baalabiddwa omusuubuzi eyabadde akedde okugenda mu katale nga ye yatemeza ku b'ebyokwerinda era nga baabasanze mu mbeera mbi. Ate olunaku olw'eggulo poliisi n'ezuula amaka mwe baabadde bakumibwa nga gasangibwa Kalegeya zooni ku kyalo Nkoowe mu ggombolola y'e Mmende era nga yakuta omusajja Amos Batungura eyeeyisa kitaabwe. Twazaalana nga bw'ozaala n'abakazi ne bamala ne bakuwa abaana bo bo ne bagenda mu maaso n'ebyo. Ng'asinziira mu lukuŋŋaana lwa bannamawulire ku kitebe kya poliisi Enanga omwogezi waayo mu ggwanga Fred Enanga ategeezezza nti poliisi yakutte abantu mukaaga bagiyambeko mu kunoonyereza ku by'abaana bano. Bano omukaaga be tulina nga be tubagambye mulimu Amos Betungura taata agamba okubeera taata waabwe naye bale Carolina Ashaba Dina Tusasirwe Betcom Hanji Junik n'omukyala gwe bayita Aloy. Agamba Amos yabategeezezza nga bwali kitaawe w'abaana bano 17 era nti yabazaala mu bakyala bataano wabula nga baakukeberebwa endagabutonde okakasa obuzaale bwabwe obutuufu. Ayongerako nti Amos yategeezezza poliisi nti obutabanguko mu maka n'okugala ekkanisa ye gye yali asumba mu biseera by'omuggalo byazingamya ebyenfuna kwe kusalawo atwala abaana bano mu kyalo gy'azaalwa embalala ab'oluganda babamuyambeko. Abaana bano bonna 17 abali wakati w'omwaka gumu n'emyaka omukaaga bonna baana be yabazaala era nti abaana bano bakwatiddwa nga ali mu nteekateeka ya kubatwala ewaabwe mu disitulikiti y'embalala gy'asibuka. Enanga agamba nti Amos waakugulwako emisango omuli ogw'okulimba abasirikale singa kinaazuulibwa nti abaana si babe ate we banaasangibwa nga babe agenda kugulwako emisango gy'obulagajjavu. Bwe tukizuula nti omusumba ono Amos Betungura ate yeeyongedde okutuwa amawulire ag'obulimba tujja kumwongerako emisango emirala. Joan Mukalaza akulira ensonga z'abaana n'amaka e Wakiso agamba nti abaana batandise okufuna obujjanjabi mu bitongole bye bafunye okubalabirira kyokka obwongo bwabwe bukyagaanye okudda mu nteeko olw'ebyo bye bayitamu. Singa bakyalina katrama tebannatuuka kwesiga muntu, tebannatuuka kwesiga bintu bigenda mu maaso. Bafunye obujjanjabi obwetaagisa era ebitongole bino bitaddewo abantu ababaliko mu buli ddakiika okufuba okulaba nti n'abaana bano tubazza obujja. Yennyamidde olw'embeera gye basanze mu maka gye babadde bakuumira abaana bano n'asaba abalina kye bamanyi ku mayitire gaabwe okugenda ku poliisi ey'e Wakiso. Fe abaana bano gye baali bakuumibwa twamala ne tukizuula era twatuukayo ng'ekifo kirabika bulungi nga waliwo ebintu eby'enjawulo ebirabika obulungi naye ng'ate weewuunya nti abaana bano ate embeera gye baalimu teyali mbeera nnungi. William Mutyaba yakusakidde eggulire lino ku lwa Bukedde TV.